abalimi abasinga tebamanyidde ddala nti okulima kwetaaga okuteekamu amaanyi ne ssente. Bw'otunuulira omulimi ono alimira kasooli ku ekazi ziri 2,400 naye ng'alina buli kyuma ekikozesebwa. Bannayuganda balowooza nti omuntu okuteekamu ssente mu by'obulimi kuba kwejalabya. Naye bw'otunuulira omulimi ono wanalimu kusimba okuva ku ssaawa 5 ez'okumakya okutuuka essaawa zino 8 asobodde okusimba acres eziwerera ddala 136. Eno emmotoka esimba kasooli era ng'eteekamu empeke 2 mu buli kinnya era nga bw'ogiraba wano ng'akola. Bw'otunuulira ono weesimbye asobodde okusimbira ddala obulungi era ng'emaze okusimba ekitundu kino kyonna ky'olaba wano. Geoffrey Soko parking ekawo.